Kale baba nawe jebale. Merry Christmas. Christmas because tuba tujja kuzaaki. Amazaliwa ga Yesu Kristo. Yes, ba Christian. Lunaku lwabwe nnyo. Wanga omuntu gwe bagoberera lwe yazaalibwa. Lunaku lwabwe nnyo ba Christian. Ngo byejjamu. Ate nze ndi Christian. Oli kikatolo kwa. Nze ndi Muganda. Obuganda culture sidini. Ate akati nze kyensinga okusinga okwagala. Wabawo ebintu bibiri by'osinga. Njagala nnyo abantu bandabe nga ndi Muganda nnyo more than a Christian. That's what I want. Chenjagala. I'm feeling more comfortable. Nga ndi more Muganda. From Buganda, from Uganda. Nalukuza ndaba abantu nga babonaabona nnyo nalwo ebeewola ate luno lubakoze bubi badde tebalina ssente. They don't have money obalaba everywhere. Basajja batu baagala kubba lwa Christmas. Kyovola sirwagala nnyo. Olunaku luno olutawanya nnyo abantu. Eyo mukyala abantu babbye embuzi, babbye enkoko, babbye eki, basanyuse bannaabwe. Ate nabali be babbye nabo bali mu nnaku, nabo bagenda ne babba be babbye. Begamba ne bakyeni. Kati abagenda mu bivulu ekiro bakomayo ebintu byonna babibbye. Amalunaku luli terrible nnyo. Nulaba bulabi sirufaako nnyo. Yes. Obaye tubadde tuli wano nga twebuuza. Omusajja yabudde ku radio n'alagira Saha okuba nti awunya. Mulondo taata we actor. Simanyi lwaki yabadde so indiscipline ku mwana wattu King Saha. Abantu balina okumanya ekintu kimu mu ggwanga ne Mulondo alina okukimanya. We are in a free world. Buli omu alina okweyisanga bw'ayagala. Kasita abeera nga talumya bulala. Sikiwa nti Mulondo Saha yamuwunyiriddeko. Manyi waliwo showbiz, ebintu bya showbiz abantu bye baagala okwekoza. Kati Mulondo ebyo weeyogedde byaki? Bikugasa ki? Tebina kye bikugattako, tebina kye nawe kebikugattako kuba kati tukwogerako actually. Wabadde oyagala attention bakwogereko. Manyi bakoze amanya gaganye okunywera bulungi. So yes, abantu abalala balina okujja okwogera ku mannya gaabwe gagende waggulu. Bateeka okuteekawo obubiifu obutalotalo obwo. Naye nga King Saha, I respect you. Live your life. Live your life. Don't live other people's life. Weyagalire mu bulamu bwo. Toweyagalira mu bulamu bw'abantu balala. Bw'oba owulira ng'enjaga bw'oginywa ekuwa peace of mind n'owulira ng'oli happy. Do it. Do it. Abayimbi balina hygiene. Naye bano abantu abalala bannamawulire baki. Of course balina okutondatondawo ebintu. Naye ng'abayimbi ne baati si basinga okuwunya mu nsi muno. Tojaga nti abayimbi bawunya nnyo okusinga abatemi b'empuuta. Oba amakanika, oba abasiisi b'empuuta, oba ababukya, oba abantuntu abalala, oba abapulamba, abasuweji, abakola mu nagisi. So no, gamba sifa tusinga. Naye olw'okuba ffe tusingwa okwanguyirwa okumanyirwa. Kati nze mbadde nzija mu show wano, ekivubuka ne kimmanyiira awo. Nekigamba Mulondo yabatugambiddeko. Kivubuka kibadde awo. Kinga nti Mulondo yabatugambiddeko okuwunya kwammwe. Naye nkigamba nti onzo mmanyi. Nali nsembeddeko ne wooli. Ate mbadde mpitawo bwe nti nekirooka kitta omukka ogusinga obubi. Kikwata ku katabi. Bana kwegamba tulabye. Ennaku n'owulira ng'ekutta. Ekizibu kye nnina nti abayimbi tetukyalina bwe tuba makingira bulungi.
tuba bakoze bulungi bakoze bubi kubanga abasinga bonna bali mu mabaala bagenda mu mabaala nga babaguze dda bayimbira ecupa ya bbiya esiga 13,000 kyova olaba Ssemakulu ansanyusizza nnyo ku kivvulu kino siyina binkoledde kati ziruwa ennyimba ziri mu bbaala kyembagamba bayimbira b'amabaala balobalo lunyumira mmwe ab'emyaka gyammwe ne babandana anyumira ba myaka gyammwe naye nze siina kye mufunamu azibeera binyumira mmwe byebyo naye wammwe emuwomya King Saha ne gundi lunyumira mmwe abato lubanyumira sizirina nanti teziriyo siina zitankoledde kuba bonna bayimba musiki y'omu Ezakayo said the good song ate Luvumaani Bebe Kulu Ezakayo taata wati yali mugezi okumutuma Bebe Kulu n'atamuyita Zakayo muli bisiru byanamwe binnamawulire muli basiru nanti nze nkuga kati gwa King Saha yakugambako nti yaluwandika nga aluwandikira Bebe Kulu nanti yali badde akikola King Saha yali badde mugezi nnyo n'aga nti Bebe Kulu mu luyimba erinnya Bebe Kulu mu luyimba mwe riri kati mulaba nti muli off muli busiru bwanammwe mwagala nnyo okuteekateekawo entaletale ezitakola kati olutalo lwa Bebe Kulu ne Saha lutuyambirawa mu musiki ayi teruna kye lutuyamba nanti nkubuulire teruna kye tuluyamba temuluteeka nnyo mu maaso kuba terulina kye luyamba muli lugenda kumaliriza nga lubasse nga musango okuba nti simanyi guluneedi nanti muyimbi wa ggwanga nnyo naye simumanyi munankwata kifuba olw'okuba simumanyi tewaliwo mutawaana gulwedi yaŋŋamba naggwako kati okujjako era Obusiru okomentinga atya ku muntu eyaggwako naggwako ate lwaki munkomentingako tewaliwo tabbu kituufu nnyo gulwedi kyayogera naye omuntu atamatalinga ate lwaki omwogerako then psychologically kiba kiraga nti omufiiringa mento ye oba omufiiringa bayimba bya kisiru let us look for them tubawe tayimu yaabwe nabo bafuyeko n'abasiru bannaabwe mwe abalabi bajournalisti mwenna muli basiru n'abalabi basiru n'abayimbira basiru so mubeerera kuki Bebe Kulu ali entitled ku byayagala naye siraba lwaki agaba awards ezo simanyi lwaki azigaba asiriwayira muli Bebe Kulu ezo glasses ezamukola ezo awards ezamukola alina okukima